okunyogera gbeda mutwaro gumu VIP gigana beda mitwaro esatu beddu. Okay, kale tulalo njagala okujjukizira akatwengako lunaku lwa Nalubiri olunaku lwetufokasinga ne tujjukira buno obulwadde abalwadde ne tutabasosola ne tweyongera obbajjanjaba abeetaaga okubeerawo nga balamu tebeezamu okuva emyezi 6 ng'omuntu abonabona. Naye kati kiba kikusozesa wa Nalubiri oyinza ososola wa Nalubiri nga naawe olina ka Nalubiri. What do you mean? Ososola amuyina ng'ate gwe naawe okayina mu musaayi ng'oli kaalya. Of course era gwe akaleeta. Gwe ne taata we mwakontributinga kinene nnyo kuyo okubeera nti alina obulwadde. Just beera bubeezi. Kakati ensonga gye mbadde njagala okugaziyaamuko gaziya wendi. Wali gye nasookedde eyo waliwo endwadde ezimu nga za inherited ensikirano. Ozisikira. Tubanga basikidde okuva ku bantu baffe bamama baffe abakitaffe. Mbadde njagala tutereezeemuko ekintu ekisinza oleeta ennaku ku nsi kuno eri abantu abamu abaami badduse ku bakyala. Naddukira ddala n'agamba nze siruzaala mwana mulwadde nedda bambi sigenda kubona ku nsi kuno noonye school fees noonye ne sente zijjanjaba tekigenda. Ensolodde engoba ate n'omwana ebizibu by'omwana bingobe. Abakazi baddukise balese abaana mu malwaliro. Bayina abakazi baleka abaana mu malwaliro. Abantu balekera ddala abaana mu malwaliro. N'akatunulira ati nga kagenda ffa n'agamba kyokka Katonda n'amukola obi omwana n'awona. Omwana n'afuuka w'abasawo. Omwana namulabako ko mu ddwaliro. Banga amabegako eyo. Wakitegeera. Abeerawo naye nga mama yadduka. So mbadde njagala ensonga gye mbadde njogerako ali mu kusooka tugitwaleko serious, a little serious. Wadde nga tukimanyi wano embuto ezisinga tuzifuna tetuwetegese and all that. Oba intention teziba za kufuna lubuto. Teziba za kufuna lubuto. Naye ate mulimu some group of people, most especially abantu nga mubadde married, mugetinze married, neera abatera nabo era okufumbiragana bamala zaalayo baana. Naye tugezeeko kye tusobola. Ng'omukyala w'omala ofuna olubuto n'ogenda n'otandika onnyo eddagala. Wano nga temunnaba abaami mubeere supportive. Naye mubanga mu kusooka temwekebeza naye ne muzaala omwana ng'alina obulwadde bonna ne bagamba bwansikirano. Kinakindi mulimu ne cancers, mulimu obulwadde olwero bwetwogerako obwa sikosel. Nnyingi nnyo ze tubeera twogerako ne tugamba ziri inherited ezimu. Bwe mbanga eyasooka mwamufuna nga results bwe ziti ate muddamu ku wookubiri mugende babakebere. Mugende mubuuze. Mubuuze abasawo lwaki omwana afa alina buno obulwadde nti obulwadde buno munnange kisinga obukulu busobola okubeera nga bwava eri mu mmwe. Bakebere obutaffaali ddala busobola okubeera compatible musobola okuzaala abaana abalamu oba tekisoboka. Abamu babajjanjaba. Bino wakyalinga kikwate nti n'atubasirimu bazaala abaana abalwadde tekikyaliyo. Era tukulaba maama ate bwali butamanya. Weebale. Era bwe tukulaba maama ng'ogamba nazadde omwana wange mulwadde tetukubala mu magezi. Tugamba kyajja kitya. Kubeera we mugenda mu ddwaliro yes ne babakebera ne bagamba olina akawuka kaleta mukerenya ne mukyala wa kalina. Kati gwe alina olubuto okola bw'oti omwana bw'omuzaala muzaale bw'oti yabeere mulamu. Omwana abeere mulamu. Because by the way I have someone close to me nga muwala na muto yalwala nga tannaba na kuzaala. Naye kyemmanyi one of the things ebimu like why she's working hard and amira eddagala lye okubeerawo because yazaala abaana babalamu. Tayagala kufaaleko abaana be. You understand? So nga mwagalana ebintu ebyo birina sooka ku table. These are the things we don't want to talk about. Bwe mugenda out mutandika kwebuuza what is your best dish? What is your best style? Muli mu bintu byokka ebyo. Bibabuuza naye omuntu mugambe bannange tulina okugendo naye temwagala mazima bye munyumya kati nkukonye otambuzayo mukwano gwammwe kati wuliriza akaama ka leero.